kukyakala tekitegeeza ate mwakolanga. Twali bakozi tutuzanyisa, twali bakozi twakolanga. Tine mukazi wo bwabanga akyakala mwabangawo. Nali muwulu nalwawo okuwasa, balejjalejja banneeyinzanga. Kasera ali omulangira obukopi, buli kaseera ng'omulangira obwavu, kati we yagenda laba muwala we embeera gy'ali. Kati mbola omusango gwange. Era obuzibu Ssessanga yennyini. Ali mama ati ye buzibu. Teri musajja kimala. Kakati gwe bw'oba ddala ng'oli musajja ne bakugambako mbola okuba oli mwavu, kikutwala Kampala. Kubanga jjukira abamawulire baakwakulakulana. Abokulediyo balanzeeko social media tugikozesezza ddala mikono gyaffe balina akawunti ez'amaanyi bayafula wiiki nene bonna information yetu gyebawadde bagikozesezza naye Ssessanga akyabuze badde ngamba tetukoowa tusigale nga tujja kufa. Nana mimi nakyo njagala okubaga. Nalosenga Ssessanga alina mukazi we. Kwale. Gwe ddaawo mbudde mu mulinda. Alina omukyalo omulala. Ate nze ebyange bye ndoota bibiri tebiriimu. Tulemu okuddaawo okufumbirwa ddeewo. Olinda Ssessanga. Gwe ddaawo. Ate nze bye ndoota siriiba. Naye komanyi kazi kiiruusaluusa. Ate ebiseera ebisinga kirikaloota bibeera bituufu. Ngenda kukwagala n'omutima gwange gwonna n'obwesimbu bwange bwonna gana amaka okuva na leero gago. Naye olwaleero nsazeewo. Manyi kirabika omuntu otukaseera n'okula. Kati akawali mbadde muto naye kati nkuze. Webale nnyo byonna byonkoledde. Naye omutima gwange leero nzize nga buku. Gwekira. Gwekira nani?